Haleluya. Mukama waffe Yesu yeebazibwa nnyo. Neebaza Katonda olw'ekisa kye ky'atuteekako buli lukya. Neebaza Mukama olw'okutwagala. Neebaza Mukama olw'amaanyi g'atuwa buli lukya. Neebaza n'olw'abatesitesi olw'okumpa omukisa. Nange okubuulirako ekigambo eri abatukuvu ba Mukama. Mukama waffe Yesu omulungi yeebazibwa abatukuvu ba Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tugenda kwogerako kigambo batugenda kwebuulirira ku kigambo eky'okutya omuzungu kyayita fear. Aye tunagenda mu maaso tusooke twegayire omutonzi waffe ajja atuwe masekkati gaffe atusobozese. Aye Katonda omulungi taata tukwebaza olw'ekisa kyo, tukwebaza olw'okutwagala, tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde Mukama nate tukwaniriza ojja otuwe masekkati gaffe taata ngaze gyasinzigyawo ozeewo gwe. Jjawo okutegeera kwange, jjawo okumanya kwange, jjawo okukaayana kwange okw'omutima kitange, obeerewo gwe onkozese byokka by'oyagala, nfulumye eri abaweereza bo. Tunange nsaba ekigambo kino kibeeko omukyalo bw'omwami bwe kiyamba awamu nange akibuulira. Byonna nkusenya mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu omulungi yeebazibwe nnyo abatukuvu ba Katonda. Tugenda kwebuulira, tugenda tandika ne Yobu. Sigenda nasoma nnyo nnyiriri mpanvuwanvu naye nga nasoma nk'obunyi butinitini. Yobu agamba atya? Yobu onnyiri olw'esatu vaasi eya 25 egamba nti kubanga kye ntidde kinjijako n'ekyo kye nkankanira kijja gye ndi. Kubanga kye ntidde kinjijako n'ekyo kye nkankanira kijja gye ndi. Haleluya. N'abagambye nga wali waggulu nga tugenda kwabula ku kutya oba fear. Mu bulamu bw'ensi eno tutambulira mu bintu bingi. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Tutambulira mu kutya, tutambulira mu kweraliikirira, tutambulira mu bujja, tutambulira mu busungu, naye twogedde ku kutya. Baganda bange, wali obaddekaawo ng'olina ky'oyinza okwekola naye ng'olw'okuba olina omwoyo gw'okutya n'otasobola kukikola. N'ogamba nze sikisobola, naye ng'ate singa oba tolina mwoyo wa kutya wandibadde ekintu ekyo okisobola. Haleluya. Buli lw'obeera n'omutima omunywevu oba ogukkiriza nti ekyo ekintu okisobola, baganda bange ebiseera ebisinga otuuka ku buwanguzi bw'ekintu ekyo ky'ogambye nti osobola. Kubanga Yobu agamba kubanga kye ntidde kinjijako n'ekyo kye nkankanira kijja gye ndi. Buli lw'ogamba nti kino kitya kijja buzi gy'oli ate ne kikwongeramu okutya ne kikuggyirako ddala. Naye beera sitongo kirage nti naawe tokitya. Kiringa nga bw'onaasanga embwa mu kkubo. Baganda bange bw'onaagamba nti odduke embwa egenda kugoba n'okkuluma ekulume. Naye bw'osanga embwa mu kkubo baatugamba nga todduka weefuula atagitya. Bw'efuula atagitya ejja kulowooza oba nti ejja kutya yo ate edduka ekuviire. Bwe baatugambanga bw'osanga embwa todduka, kubanga oba odduka emanya nti ogitidde naye ng'eryoka ekukolako obulabe. Haleluya. Naye kubanga no Yobu atugamba nti buli wooti ekintu kikuggyako buzi era buli bw'okikankanira kijja gy'oli. Embwa bw'ogiraga nti ogikankanira ejja buzi gy'oli n'ekuluma. Haleluya. Tugendako mu Zabbuli chapter esooka onyiri ku lusookera mpaka ku 3. Alina omukisa omuntu atambulira mu kuteesa kw'ababi newakubadde atatambulira mu kuteesa kw'ababi mu kkubo ly'abo abalina ebibi, newakubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Haleluya. Zabbuli egamba nti alina omukisa omuntu atambulira mu kuteesa kw'ababi newakubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi, newakubadde okutuula ku ntebe
y'abanyooma. Naye amateeka ga Mukama gamusanyusa, era mu mateeka ge mw'alowooleza emisana n'ekiro. Naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi, ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaayo, era amalagala gaagwo tegagotoka, na buli ky'akola akiweerwako omukisa. Omuntu nga alina omutima omugumu, nga tatya, nga talina fiya, atambula n'omukisa. Naye nti essira kantegamusakonyo olwokusatu n'olwokubiri nti naye atambulira, Mukama yaganye omuntu atya Mukama musonyiwe, atambulira mu makubo ge amatuufu. Tya okwonoona, tya okubba, tya obwenzi, tya okulimba. Buli lw'otambula ng'otambulira mu mateeka ga Katonda, ng'ekigambo ky'okutya mw'okiteeredde, Mukama akusanyukira, kubanga ojja kuba otya olina fiya y'okwenda, ojjaga Mukama andaba atya. Ojja kuba olina fiya y'okubba, Mukama andaba atya. Ojja kuba olina fiya y'okulimba, Mukama andaba atya. Mu nnyingo olwokubiri bagambidde nti naye amateeka ga Mukama gamusanyusa, era mu mateeka ge mw'alowooleza emisana n'ekiro. Buli lw'olowooza ku mateeka ga Mukama n'otya, abadde agenda mu disiko n'ogamba nedda, ekyo tekikkirizibwa. Abadde agenda mu kwenda nedda. Abadde agenda okukola bi-masturbationists mubitegeera, ogamba nedda, kino Mukama takyagala. Abadde agenda okwenda ku musajja wa munno, ku mukazi wa munno, gamba mateeka agamba mukazi teweegomba nga mukazi w'abandi n'omusajja w'abandi. Twegamba bw'otambula mu mateeka nga mw'olina okutiira, Mukama kimusanyusa. Oba nti Mukama gamusanyusa emisana amateeka ge, buli lw'obeera ng'ogatambuliramu nga okutya mw'okikolera, emisana n'ekiro aba musanyufu, kubanga amanya tojja kwonoona, olina endiisa ye mu mutima gwo. Haleluya. Naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi, ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaayo. Haleluya. Era amalagala gwagwo tegawotoka. Haleluya. Omuntu alina okutya, atambulira mu Katonda, atayonoona, aba n'omukisa, aba ng'omuti ogusimbiddwa owali ensulo. Ensulo z'amazzi tezikalira. Eva guba gubala ate mu ntuuko zaako entuufu. Kale muganda wange, kukuutira kintu kimu. Toba na mutima gutya kukola kintu kituufu. Toba na mutima gutandika bizinesi. Toba na mutima gutya gamba nze ngenda ate mu Bawarabu era nze mpatya, nze sisobola kukola, nze sisobola kino. Ekyo nedda si Mukama kyayogerako, oba si kyenyogerako essaawa ya kaakati. Ba ne fiya mu kwonoona, ba ne fiya mu kukola ebikyamu. Naye toba na fiya mu kintu kikwongerako. Toba na fiya mu kwogera mazima. Toba na fiya mu kukola ekintu kyonna ekikwongera mu maaso nga gw'owoza nti nze ntya. Haleluya. Nze ntya. Banandaba batya. N'olemererwa okuweereza mu kyaki. Otulo
mbunze ntya n'olemererwa okuyimba okwegayirira mu kyaki olw'okuba olina fiya ebyo Mukama tabyagala. Beera ne fiya ng'otya kwonoona, beera ne fiya ng'otya kumenya mateeka ge, beera ne fiya ng'otambira mu makubo g'amatuufu. Haleluya. Yobu twalabe ng'agamba nti buli lwotya ekintu kijja gy'oli kikweyongerako bweyongeze kyandibadde kigenda. Buli lwolaba embeera ejja mu bulamu bwo n'ogitya bagamba nze nfudde eno ngiyiseemu ntya, embeera eyeekunyiga kuba oba wagitidde. Buli kintu bwe kijja mu bulamu bwo n'okitya n'okiraga nti okitidde, baganda bange manya ekyo kintu kigenda kukunyiga. Kiringa nga ffe abakola mu Bawarabu. Omuwarabu wamanya nti omutya nnyo agenda kukupamako, agenda kukumanyiira, be bano ebiboozesa n'ezimpale zaabwe. Naye mulage nti tomutya wajja kukola era amateeka ogamanyi. Kola byakulagira naye baako by'okomako. Ajja kutandika okukutya amanye nti otegeera amateeka. Tomujooga, tambulira mu kumanya kwa Katonda kuba Katonda talagira nko kujooga mukamaawo. Naye tambulira mu makubo amatuufu ng'otambira mu mateeka amatuufu. Haleluya. Omuwarabu ajja kumanya ono nno muntu era ajja kulekera n'okuyisaamu amaaso. Baganda bange, mu nsi muno abantu balemereddwa okukola ebintu bingi. Balemereddwa okukola ebintu bingi. Kali kadde kawanvu ennyo engamba kankwate ku kalala. Yobu ono singa yali musajja atiitiira, Yobu twandibadde tetumusomaako mu kitabo. Naye twalaba Yobu nga bamaze omuttako ebiye byonna. Buli amuleetera amawulire nti nze asigaddewo nzekka, kino bakoze we bati, nze asigaddewo nzekka, kino bakoze we bati. Yobu teyaggwa mu maanyi nga mukyala we. Naffe yagamba mukyala nti omusirisiru atakkiriza va mu maaso. Singa Yobu yali agendedde ku by'omukazi n'aggwamu amaanyi, Yobu teyandibadde muzira mu kitabo kye tulaba. Buli lwesoma Yobu nziramu amaanyi, nziramu essuubi. Waliwo nali mu buyinike mu buzibu bw'amaanyi, andi ku kyeyo ky'omaanyi eyo. Ndi mu maziga amangi. Eddoboozi ne lijja mu tulo. Kojja gaggawala toli mwavu. Naye ng'oluvannyuma lw'okunziba ssente ezitali ntono, eddala ne lijja. Soma Yobu chapter 5 verse 7. Egamba nti abantu bazaalibwa mu buyinike. Naye bwe nasoma verses ezo 5, 7 ne 5 zonna nezigattaganye kuba nangamba Mukama ekituufu nkolo ngamba oba yangambye wano naye nga kyali 5, 7 oba gamba bwe nabisoma era zonna nga zikwata kana zoogera ku kintu kimu embeera gye nalimu. Naye nga ate nasobola kuluta kintu nga kingamba gw'oli ogenda beera mugagga togenda beera mwavu. Naye oluvannyuma lw'okukaaba nga bwe nsaba nga Mukama. Naye tulaba nga Yobu ono era yandaga Yobu. Tulaba nga ne Yobu yali embeera gye yalimu. Yobu yali mu buzibu obw'amaanyi. Yobu aggwereddwako ebintu bye. Abaana be bafudde. Yobu buli kimu kye kimufuddeko. Naye Yobu yaguma. Yobu teyatya Sitaani olw'okuba amuggyeko ebintu bye byonna. Yasigala ali strong. Baganda bange tusigale buli mbeera yonna ffe tuyimirirenga. Oluusi ekintu ekyokutya kitujja kukula Mukama alabe tutya, Sitaani alabe atumalawo oba tatumalaawo. Tugendagendako ne mu Abagalaatiya. Tunaatuukawo essaawa mmeka nno?
Abagalatiya naye nga tukyali kufiya. Baganda bange tugwemu okutya. Ekintu okutya nga kyakuwambye kikuwambira ddala. Kikuwambira ddala nekikumalamu n'amagezi nekiwandibadde weekolera. Bw'oyagala otandika bizinesi oba okuzimba nti gwe tosobola. Abasobola baakula batya? Abasobola bo baakula batya? Twakaye Bagalatiya 14 verse 6. Naye nga si Bagalatiya. Twabadde ku mwoyo ogw'okutya. Abantu bangi balemeddwa okukola ebintu. Mugenda kunsonyiwa n'eno. Si Bagalatiya naye nkyanoonyaawo. Abantu balemeddwa okukola ekintu olw'okutya. Abagalatiya 3:23. Naye okukkiriza nga tekunnaba kujja tekumanyiirwanga mu bufuge bw'amateeka, nga tusibibwa olw'okukkiriza okugenda okubikkulwa. Bwe kityo amateeka yali mutwaze waffe eri Kristo tulyoke tuweebwe obutuukirivu olw'okukkiriza. Naye okukkiriza bwe kumaze okujja tetukyali mu bufuge bwa mutwazi, kubanga mmwe mwenna muli baana ba Katonda olw'okukkiriza mu Kristo Yesu. Haleluya. Abagalatiya 3:23 bwetyo bwegambye. Buli lw'obeera n'omutima nga tolina kutya mu mutima gwo n'oba n'okukkiriza nti buli kimu osobola okukikola era n'oggwamu okutiisibwa nti gwe tosobola, muganda wange ogenda kukola ebintu omuntu by'atasobola nakusuubiriza. Naye buli lw'obeeramu n'omutima ogutya tolina ky'ogenda kukola. Ate abo abakutiisa be bagenda okkenkya bakusekerere nga balaba tewasobola kukola nekiwalina okukola, nga bo baakikutiisa naye ng'ate bo baakikola. Mulimu omu abamu abakutiisa ekintu naye nga bo be baagala bakikole, gwe bakikulemese bakufiirize. Haleluya. Naye mbakuutira oba nnyamba nga nze tetusaanidde kutya. Tutya amateeka ga Katonda, naye wabeerengawo byetateekeddwa kutya, nga byo tebirina buyinza eri bulamu bwaffe, nga Mukama aba yatuwa obuyinza obw'okubirinnyako, tuba tulina okukozesa obuyinza bwaffe. Haleluya. Ogwo omutima gwa fiya, omwoyo gwa fiya. Omanyi Sitaani ng'anaakutwala asooka kuteeka mu fiya. Omwonoonyi yena ng'anaakutwala asooka kuteeka mu fiya. Buli lwalaba ng'otidde nga gamono mumaze, buli lwalaba ng'otidde agamba ono menya bumenya, kati munti simanyi bayita mundu kalu, ngenda kumenya bumenya ono mumaze.
ate n'okuteekako ebitiisatiisa era otiire ddala. Naye singa tutambula nnyo ku musajja ono Yobu. Omusajja ono Yobu tumuyigirako nnyo. Omusajja ono Yobu singa yatya amazima teyandiwangudde. Teyandidde 100 Mukama kye yamugamba nti olira 10 ku nsi ne waggulu 10. Oba teyandimukubisirizaamu 10 buli kimu. Lwaki Yobu yakubisizibwamu 10 buli kimu? Nti yalaga nti ali strong wadde agiddwako ebibi byonna babiridde. Yalaga nti yali ku Mukama Katonda. Teyatya kubanga yamanya nti oli ye gw'asinza gw'alemerako. Asobola buli kimu. Baganda bange tutya omuntu, tutya ebirala byonna, naye tukwata amateeka ga Mukama Katonda. Tetutya birala byonna naye tutya amakubo ga Mukama Katonda. Tumanye nti Katonda ali wamu naffe. Buli we tunatya okwonoonanga gy'ali ne tukwata ebiragiro bye. Baganda bange, abantu bangi boononedde mu kyaki ne balimbira mu kigambo kya Katonda, ne bendera mu kigambo kya Katonda kye balabirako ddala. Ne batya abantu wabula ne batatya Mukama Katonda. Ne batatya kulimbira mu kigambo kya Katonda wabula ate ne batya ne balimba. Ne batya okuswala eri abantu ne batatya kuswala eri Katonda. Ne balimbira mu kigambo kya Katonda. Amazima ddala Katonda abantu abo abalaba era anootinga. Muganda wange mpozi kaŋŋamba tya omwana w'omuntu tomutya wabula tya ekigambo kya Katonda. Tya Katonda eyakutonda. Tambulira mu mateeka g'amatuufu. Toba nafiya kukola kintu kyonna kasita obeera nga gw'omuli owulira okisobola. Va ku bigambo by'abantu mbu tosobola. Va ku bigambo by'abantu mbu gwe byakulema. Va ku bigambo ebyogera mbu eyo famire ya gundi tekola bweti, mbu eyo famire ya gundi tekola bweti. Gwe ekyo kikutule ogambe nze ndi mwana wa Katonda. Ebyo byonna mbikutula, ebyo byonna mbimenya. Ebitabo eby'obutazimba, eby'obutakuba mbaga, eby'obutalinnya nnyonyi. Gwe leeta application esaba omulimu ebweru. Obeewo mwe bagamba mwe temutambula bweru. Gwegamba nze ndi mwana wa Katonda. Nze ebyo byonna tebinkanga. Waguza muganda wange. Vaamu omwoyo gw'okutya. Waguza Katonda oyo amanyi byonna ajja kusobozesa. Kutuleeza enjegere, embaga gikube. Haleluya. Kutula ebyalema famire gwe totya. Ebyabatiisanga gwe byolumba. Ejja mizimu egitiisa abantu gwe gy'okuba. Haleluya. Oyo olubaale atiisa abantu gwe gw'okutula gw'oyokya, gw'osindikira omuliro. Ne bagamba waawo ono kyekimwesiga naye nga gwe weesiga Mukama Katonda eyakutonda. Baganda bange sigenda kweyongerayo nnyo. Saba Katonda abanjagalire. Saba Katonda abampeera omukisa. Saba Katonda abankuumire. Saba Katonda abawe buli kimu yayanira. Nsaba Katonda addemu okusaba kwammwe n'okusiba kwammwe. Nsaba Katonda oyo alaba oyo liisodde namugereka alaba buli wamu ayagala okutambulira mu butuukirivu bwe. Taata ng'olaba abantu bwe bayayaana olw'ekigambo kyo leka Mukama Taata bawe bye beetaaga mu mitima gyabwe. Bangi bayayaanira obufumbo, bangi bayayaanira okwevuga, bangi bayayaanira okuzimba, bangi tulina bingi bye twetaaga Mukama naye nga ffenna tubisabage kubanga gwe wekka ayinza. Kitange leka omuntu oyo abifune, leka omukyalo oyo omukwateko, leka omwami oyo omukwateko, leka omwana oyo omukwateko, abali mu makomero basomolole. Taata nsaba omukisa, tutambulire mu mukisa gwo. Nsaba okuganja ssebo mu bakama baffe Taata, mu mirimu gye tukolera, mu baami be twagala, mu bakyala be twagala. Taata lubeere n'okuganja bye tukola byonna Kitange leka birabe omukisa ssebo. Taata nsabidde omukyalo oyo buli kyakwatako kirabe omukisa. Nsabidde omwami oyo Taata buli kyakwatako kirabe omukisa kubanga Bayibuli egamba temuliraba omukisa buli kimunaakwata nkono emikono gyammwe. Taata n'otugamba nti temubeerenga mikiramu n'abeera mitwe
emitwe temulyewola bamuliwola amawanga leka tubeere omukisa leka tubeere emitwe leka tubeere Mukama ekyokulabirako eri abantu bano taata wange omulungi weebale Mukama w'abakama tukozese by'osaanire Mukama tukozese by'oyagala kabaka w'abakabaka leka tutambulire mu kigambo kyo leka tutambulire mu kukutya leka tutambulire mu ntisaayo taata wange omulungi wange nkwegaire tuviireyo Mukama guno omwaka nga tukunoonya nsaba tulabe omukono gwo nsaba otulinyisa eddala nsaba obeeko by'oseeteeza nsaba obeeko by'olwanagana nabyo nsaba otuwa omwoyo gw'obutatya nsaba otuwa omwoyo gw'obutatya nsaba otuwa omwoyo gw'obutatya taata tutyenga kigambo kyo kyokka wabula omwana w'omuntu Mukama leka tetujja kumutyanga ssebo nga tuli wamu naawe taata nsaba otubeere Mukama nsaba otuwalule taata wona etuba tuseseetudde omukyalo owaseseetuse omwami owaseseetuse omwana oyo waseseetuse omuvubuka waseseetuse taata nsaba omuyimuse taata nsaba omuwalule omutwala mu kisa kyo taata abali ku bitanda mbasabidde okuwonyesebwa abeetaaga emirimu gibawe abeetaaga babeezo babawe kabaka w'abakabaka ssebo oli mulungi katonda wange abali mu makomera ssebo leka basomolole abeetaaga obwenkanya ssebo leka babufune abali mu kutulugunyizibwa ssebo taata bawe emirembe weegulumize kabaka weebale katonda wange weebale Yesu weebale omutukuvu byonna nkusanya tamwana omu Yesu Kristo Mukama waffe amiina Mukama abanjagalira abatukuvu ba Katonda.